Olunaku Lw'Abakyala lugendereramu okujaguza okubeerawo kw'abakyala n'omulimu gwe bakola ogw'amaanyi mu ggwanga n'ensi yonna okutwaliza awamu. Wadde ng'olunaku luno lwajaguziddwa ku Lwokusatu lwa wiiki eno, bo bannakibiina kya Nuupu balujaguza leero era Kyagulanyi agamba nti singa si mukyala we Babi Kyagulanyi wamu n'abakyala abalala singa talina kyali mu nsi. So it's my humble request to all of us that we don't only recognize the importance and the power of women only on International Women's Day, but let every day, just like it is Men's Day, let it be Women's Day as well. Women and men are like two wings of a bird. When one wing is broken or even damaged, the bird cannot fly well. So let us service both wings. Nze nazaalibwa mu lutalo, naye okuzaalibwa kwange n'okusurviving endwadde ez'ombuto myaka gy'8 paka leero yali mukazi yali mama wange. Nze nga kibagamba nti mama wange yanjigiriza buli kye mulaba ndimu. I'm a product of a woman. So bw'oba ondaba nga byenkola bikusanyusa, wa amaanyi mukyalawo, oba wa amaanyi banyoko, oba wa amaanyi bawalabo, bajja kukufulumiza bakyagulanyi bangi. Ye mukyala wa Bobi Wine Babi Kyagulanyi asabye abakyala bonna okwagalanya abasajja baabwe basobole okubajjamu abantu ab'omugaso abasobola okukyusa eggwanga. Muyiga okwerabirira, si kyangu okustrikinga balance ku famire ne ku mirimu. Ebyo byanjogedde biyinza okukolera, biyinza obutakukolera. This is not a one size fits all procedure. Kiyinza okukolera, kiyinza obutakukolera. Therefore, it takes time, effort, and trial and error to find what works best for you and your family. Mwezule si bwe kiri, mwezule mmanye ebibakolera. Ono alina obubaka bw'asibiridde bakyala banne basobole okubanga ye era n'agattako nti okuwuliziganya mu bufumbo y'ensonga enkulu eri abaagalana naddala abo abali mu by'obufuzi. Wayimiridde bw'olabanga role model wo, njagala kuwaayo obuntu butono nnyo obugenda okuyambako okubeezaawo famire yo ate naawe okole emirimu ya ddala. Londa omwami akubeererawo nga ttaano wo, bw'aba sitaano wo boy kite. The next thing is communicate. Communicate with your friends, communicate with your family, talk openly with your people. Tuyina abakyala abali mu struggle ng'ewaka bakimanyi nti maama bw'afuluma either dda oba tadda, kuba yabagamba dda nti nze ndi ku front line, yenze toba busajja buno. That woman communicated with their family. Byeyiye Naluyima, omubaka omukyala wa paalamenti owa Wakiso, yeegatiddwako abakyala abalala okuva mu kibiina kino okuvaayo okulaga obutali bumativu ku bakyala era ne bawa obubaka obukumaakuma bannaabo okusitukira wamu okwerwanako bonna. Naye nze mu paalamenti mwekyali kwe kulaba ng'obuyinza bwammwe bukomawo, okutandika okubajjangako ssente ne ziba nga zitwalibwa waggulu, kwe mmeeya, chairperson, speaker n'abalala nebba nga kansi egenda kwegayirira ebe nga essente zibaweebwa ate zemusolooza, awo tukyalimu omulimu. Bwe ntunuulira okunyigiriza, abamu tutunuulira okunyigiriza okw'ebikonde, okw'ebigala by'emmundu, okw'okulinnyisa drone, naye gavumenti eno ereetedde okunyigiriza okukwatira ddala ku mukyala. Abakyala fetuvunaanyizibwa okuliisa abaana. Bwe tuba tetusobola kuteekateeka bijjulo bisatu mu makaago, ono omwami ono muzeeyi akuleetedde okunyigirizibwa. Naku lwaleero abakyala tebasobola kukuŋŋaana mu nkuŋŋaana, the shrinking political space. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.